okusinziira ku Kaliisoliiso wa gavumenti Betty Kamya, ebikolwa eby'ekikabulo nga bino bizze eggwanga emabega naddala mu byenfuna. Kamya ebyatuuse olunaku lw’eggulo abinyumya nga lutabaalo era nga byakulwawo okumuva mu mutima. Agamba yabadde mutaka mu kakkalabizo ku Parliament Avenue era ng'embeera gye yamusanze kyadde kyatiisa nnyo. Nabadde nakayingira mu ofiisi nga nadde nyina gye nasoose mu meeting emu, era bwe nayingidde mu ofiisi nakabanidakikanga 10 nempuliza eggulu. Agambye nti yabadde yakayingira woofiisi n'awulira ng'eggulu liringa erigudde ku nsi, nti entebe kwe yabadde atudde yawulidde nga naye eringa esituka. Lwenakiwudde nze ng'eggulu erikudde erivudde waggulu n'erigwa ku nsi nerikubuutikira. Kyadde kyantiisa nnyo. Entebe kwe nadde ntudde nempulira nga esituka, nange ne nsitukirako ebintu byonna ne bisaasaana ne tulyoka tubuna emiwabo. Kamya agamba ekyaddiridde kwabadde kubuna miwabo. Naye basekirite baffe bakoze bulungi, baali professional nnyo, baatukuŋŋaanyiza ffenna ne batuyivakirya okutima ne tufulumira ebweru. Abuuziddwa ddi lwe baddamu okukola ategeeza nti kinaasinziira kyokka basobola n'okukolera awaka nga beeyambisa amasimu ne kompyuta. Asaasidde abakoseddwa bbomu zino n'asaba Katonda okubagumya. Ayina be yajjudde, tumusaba abawe ekiwummulo eky'omirembe, ate n'abakoseddwa nabo ateekewo obugabirizi n'obujjanjabi bawone baddeyo ne ku mirimu. Wabula asabye abantu okubeera obulindaala n'okufaayo ennyo ku bulamu bwabwe. Kati ng'abantu ababeera awo batunda amawulire, abatunda chewing gum ne airtime, batera okumanya emmotoka ezipaakinga awo n'abantu abatera okuyitawo. Kati bw'olaba omuntu ayitaayitawo nga tomutegeera, ayambadde bijaketi, ayambadde esi ye atadde obusawo ku mugongo, n'ayitawo ogw'okubiri yeetegereza, yafuba mangu otegereze ba security. Shamshad Nalujja yakusakidde eggulo lino.